Kati nsobola okugamba nti gye abaakuvumye wallahi billahi tallahi okufiira omwana wange nabadde sibamanyi. Baazikola nono Justin, Nkuzeemu osobola okukkiriza abaakuvumidde watamale nti nabadde sibamanyi okufiirwa omwana wange mbe nabekangidde awo. Abo baba baddayihaadi nga waliwo omuwala sibamanyi. awo gwe waleese oba wamusasudde mmeka najja na Wallahi billahi nabadde sibamanyiko nti banjagala. Tolina gw'osasula, abantu babeerayo nga basabuzi. Nabadde sibamanyi ge mazima. Wallahi billahi tallahi kati nze nga gwe nkusasulira okuvuma. Olaba nze namukolera ka vidiyo kamu na kati akyakakaabira kati singa nakutuuza mu live. Wanje gyebaleko nnyabo mwenna mugyebaleko. Nze nina kyembadde njagala okugamba Madubala musiraamu munnange. Kinsanyusizza nnyo nti okulembeza nnyo Allah. Iye nina ekibuuzo kyembadde njagala okubuuza si mu bubi ate tetuyomba Maama mukyala alina waali waliwo ke ekibangirizi ekirala. Kibangirizi? Kitya? Space. Waliwo ko space. Weri. Kati mbadde nsaba nkuwe capital, ngenda kuwa magezi ye capital wange. Bino byonna byonna obutaddamu kubeerawo. Kutyoboolwa na kuyiswamu ggaali. Ku ssente z'olina ne ze bakuwa. Mbadde nsaba ogende mu kyalo ewammwe ogule obusta obuyiwe mu kibangirizo ekyo. Odde e Kampala ogule nakati. Gende omuyiwe mu kibangirizo ekyo. Olina emikwano mingi, olina Papa Misaki, olina Haji Haruna, obagambe nti nnima Nakati. Nakati mu Kampala tadiba. Ojja kujja otunde Nakati mu restaurant nga tewejjusizza ate omulimu omulungi. Kuba buli restaurant eyagala ki? Eyagala Nakati. Eyo ye capital y'essente entono. Naye ate ng'egenda kukuwa kingi nga buli sizoni nga bw'olaba enkuba bwetonya oyiwa buli sizoni bwetonya oyiwa oleetera ki bano ba Papa Misaki ofunye kontrakiti mwami Hamisa ayinza okuba ayina wooteri gye tutamanyi n'omugamba nti papa nze nnima Nakati nze nnima Nakati eyo yokka ye kapito nze gye nnyinza okukuwa y'amagezi byebyange saamu ale ku musiraamu ate nga ya layisi ate nga ya layisi big voice.